kagunoloza gwasinze kibadde kyo kikola otya lwaki tokikola bulijjo bwotyo bulijjo bwe nkikola just abantu beebuzaabuza tebaagala tunulayo naye kati ku luno batunuddeyo leero nayongeddemuko ku maanyi nenyongeramu essaala hard work luck dedication ate bulijjo mu mbeera nga si ya pandemic bingi biba bigenda mu maaso gundi yakutte mmese gundi yasaakabwa gundi bamukutte gundi azeeno ne kati ku luno abantu ba relaxing they have time to listen to music they are watching and they have discovered great music through us yes olina kyofiiriddwa oba ofunye mubufunyi kuba mwakasebo guli mu covid nga gwolina ennyimba ennungi mfiiriddwa ssente singa ne kati siri wano singa nina gye ndi ewalala naye era tufunyemu ekyokuyiga nina bye nfunyemu njiza okubeera ne bannange njize nti buli muyetaaga munne njize nti omuntu osurviving mu buli mbeera tulilaxinze ne tubakolera music ate asinza otututumula nfunye MTV award nomination who am I?